nzaalibwa mnaka mu Busia district. Abazadde bange bombi bambako mu maaso. Naye nasomera ne mnaka ku kaweroke waffe bakayita Bumungi. Nasomera primary one. Kakati kumaliza primary school yange. Namalira Busia. Nengenda Manjas High School. So bwe naveeyo nenda essomero munanka mu mawulire era bagayitanga muno nenga kuwata nensoma mu nenda bamwe essomero eddimu nga baliyita St. Bernard's College e Masaka. Kati olwatuuka e Masaka ndowooza nanka St. Bernard's College namalayo omwaka gumu. Ogwokubiri ne tusamba ne nanka St. Henry's College ne mba ku bagoolo kumpi nga ssatu. Olwavaawo James Master nampita n'agamba kakati ekiswira vaayo St. Bernard's. Okutandika okusamba omupiira gwa kilabu okusooka waaliwo nanka ni Kampala District League nga mulimu UEB, mulimu aba transport abaalingawo ku nanka gewa mukwanaawo nikubeerako ne tiimu endala lalezo zaalinga tiimu ka 12. Ndowooza ogwo mwaka gwali oba 1966-65. Kakati awo ligi netandika mpolampola naye ng'okusookera ddala nasambira mu Buganda Prisons okusooka era ng'akyali student. Kati okuva eyo ne nsambirako nsambya. Kakati okuvaawo batandika okugamba ligi netandika okubeerawo mu 1966. Kakati awo tusanga ni ba David Ochi ffe twabaddirira banankani ba Jogo ba Kiberu. Abo bye twasangawo mu 2005 olwo nga bafuluma ekisaawe ffe ne tujja ne tukola ki ne tuyingira. Kati kutandika okuyingira okwo kugamba basinya bye twasangayo nga batubuildinga bulungi. Mwana gwe kino ky'okoze kikyamu kola kino nga tubawuliriza nnyo. Kakati n'abaana abaavu abajja ne batusangayo Batoomu Lwanga Bajime Kirunda naffe ne tutandika okubasomesa nti ekyawano kiri bwe kiti ne bwe kiti. Ebiseera ebyo yali kooki yali Jones. Kakati omuzungu oyo bwe yandaba agamba omwana oyo ajja kusamba omupiira. N'olwekyo lwaki tetumuyita ne tujja ne tukola ki? Lwakuba naye yabuuzanga abantu n'empisa z'abantu oyo mwana afaanana atya, empisa ze ziri zitya, nga yeebuuzako ba assistant coach abafa ab'e Uganda wano. Kwegamba gavumenti yaliwo katugambe nti oba obote wano oba mulembe gwa mini. Kakati twasambirako olumu ndowooza kyali Nairobi era twasanga nti gavumenti y'Obote eyaliko mu biseera ebyo kugamba ne batubuuza ani ayagala okugenda ewaabwe biki biki nze bampa ki bampa benzi namba ne ntwala mpeko off ne ngamba zijja kumalayo weeks bbiri era nekomawo nenona kugamba nga batuyinkarejinga ali ku mulembe gwa mini kukyakitirira ati lwakuba ye kenyini yajjanga n'abuuza abazanyi allowance wamufunye akasimo gavumenti ke yatuwa lwakuba bwe twa olusagende Zanzibar awo nga pepu yakyali kooki waffe nalindwa DVV. Kakati nampa Nyangweso Maria Mungu n'atuwa ki presidential jet netulandinga nanke Zanzibar. Kakati n'enyonyi endala 707 naye netuuka nanka ku kisaawe. Eno n'abasambi mwebake enja mwingire enyonyi mugende. Then ekirabu kye baatuwa kyali okugenda okukola ki okusuubula Libya buli omu nga abawadde dola kakaaga kuseera engo sente nyingi nnyo. Nze nazimbamu ennyumba naye abalala abataakola bwe batyo nakati bakyabonaabona. Kyekyo kirabe kyenzijukira gavumenti kye yatuwa. Tugamba omulundi gwange ogwasooka okulinnya ennyonyi natya nnyo nga bw'ogenda okutuula kumpi n'eddirisa n'otunuulira egoye gamba bannange nfudde. Naye twagenda tuguma mpola naye ku ludda lwa fans oba bwe nateebanga ggulu oba ningira kino ogenda gye bali baasanyukanga nnyo kugamba weetoloola okumpi kisaawe ogenda cross ngaakati nakibuga pavilion n'ogenda ku pavilion n'obakubira jjambo kugamba n'encouragement yaabwe n'olaba nti at least nina okukola ki okuteekamu amaanyi tiimu yaffe ewangule. Bwe bambuubwa kooki bw'eggwanga era ne sikafa n'engiwangula eyaki
ya club eh enenji wangula kakati that's right kakati nali coachinga gwanga ne club bila ira bila ukufuna elinyo elyo ntu jogo salon nakuwa twali tutute kakungulu cup nitwala nena nkadine ne league cup nena nkadine sekafa mikopo bisatu. So we national team. Yeah, na ndete bikopo meka, bikopo for bisatu four keeps. Era chichali wano. Ibyo nanga bisekafa na leta bisatu.